Ndaira sirimba lero bino binyogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Ladies and gentlemen, abami n'abakyala and children n'abaana mbaniriza nnyo ku Delta TV tukole mu programu yaffe ey'okwanjula n'embaga ebeera buli lwa Sunday ssaawa zibeera 11 mpaka 1 ng'era agikolereza bampita Sharita mazima wanvu mami eyakolamu ebeera show ndala ebeera obulwa mukaaga essaawa emu era nga nkama nti munange programu eno banaffe abamalakai gye bali nnyo Malakai Ecology osobola ogendayo omukwano n'okolerayo omukolo zi retreat birthday party surprise birthday baby shower n'ogendayo n'okulya ku bulamu n'okukyusaako n'osulayoko New Year's eno ng'etuuka okulaba nti ogendako ku Malakai osulayoko wa mulembe ddala wali ekitende Malakai Ecology. Sharita's by the world be banyambaza ekiteeteeyi nga bw'olaba mukwano be banyambaza ekiteeteeyi tuyina gowns, changing dresses, maids dresses, tuyina gomesi z'ababuuza, tuyina saluni ekola ku bagole, tutegeka omukolo gwonna mu lunaku olulumu, decoration, cake, bifaananyi, video gwejjangu Sharita's by the world. Buli kimu kibeera clear nga n'abasoma enviiri gye bali ddala. Kakati no munenkama tulina emikolo gyaffe ebiri, tulina okwanjula kw'omukyala Nambiru Grace naye yose gye tugenda sookera mu mbaga nga tulaba omwami gwe bayita Vicent Serumunyo ng'agenda ne mukyala we Agnes Nakalya Black Beauty. Bannange yanyumya yambadde kagawuni kakalungi badde basanyufu babagatire wali eri ku Mata Shrine e Munyonyo nga Reverend Sajabi Richard ye yabagase oluvanyuma ne bagenda era e Munyonyo mu Gardens ne bekubye ebifaananyi ate ne bajja ku St Henry's Gardens gye bakoledde reception. Abazadde babe badde basanyufu, abantu badde basanyufu, enteekateeka yabadde nnungi, omukyala yakyusiza bulungi, banyumiza bulungi. Menya ekindeke ki wetaaga okulaba omukolo guno tova ku Delta TV tukole. Nze Sharita mazima wanvu.
tukubye omwaliiro omutukuvu guno mu kiggwa kino ky'ebyafaayo lwa nsonga nnungi kubanga abaana baffe Serumunyo Vicent ne Agnes bafuuse ensonga ya bugole, ensonga ya bufumbo omutukuvu. Tubaanire Katonda omuzaabu Katonda ekisa okusonyiwa ebibi byaffe atutuuse mu bulamu obutaggwaawo. Ennaku z'obulamu bwe ziryeyongera emirundi ebiri. Omukazi omutuufu essanyu lya bbaala. Alimala emyaka gy'obulamu bwe mu bbeereere. Omukazi omulungi yasingira ddala mu migabo ebiterekera abo abatya Omukama. Ne mu bugagga ne mu bwavu bali basanyufu mu mitima. Basanyufu mu maaso buli bbanga lyonna. Empisa ennungi ez'omukazi zirisanyusa bba. Ebikolwa bye birimufuula w'amaanyi okusingawo. Omukazi omusirise kye kirabo ekiva eri Omukama. Tewali muwendo guyinza kusinga ku mbeera egonjoddwa bulungi.
Vicent ne Agnes wangonuze mwamwero mwani sababu kapati tukashike message ya mtende obamukelezea yakwetenda kwa ofungwa leo kwa nini ifadha na tikana tena kina kwa mgana obo wetu kidogo wetu wako wanani no mfungo mchukizi alina ubongoro mchana anyezo mtuki kuna yeye anatuliza au mtwaniza atitwasa abagoni mfuwa atitwasa mwali sebo tugamba njama tunatumia reception ile tuliza yo kuja wa mwe okuja kwa mwe no kabona no kamochi mukkiriza abaana bamwe bano bafumbiriganwe katonda yeebale tewali abubaliriza ofumbirigano obufumbo obwesimidde meka tewali abubaliriza obwesimidde meka tewali abubaliriza obwesimidde meka mwetegese obutaswaza bufumbo nga mwagalana era nga buli masamu n'ekitiibwa olwanga omukonna twetegese mwetegese okwagala abaana katonda beebawa naabo baali bongera n'okubagunja nga kristo n'ekereziya obalagira twetegese Kenya dia akamanya dia bono ali boli ndio moyo Serumunyo Vicent funa gwe Agnes nakalya obeere mukyala wange kulaganya okwagala okunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zange zonna ez'obulamu ofunaga omulungi wange Vicent Serumunyo bene mwami wange kulaganya okwagala n'okunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mungulwadde mungulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange ekiraga nti kino kimukumye mu maaso g'ekereziya omukama w'ekisa kikakase awayeweho emikisa gye awo nno
tunatambuza okugata kiwabanga n'omu akigata. Munnange Agnes Nakalya kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kukunywererako okutuuka okufa mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuuka okufa mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Omwami n'omutaka Serumunyo. Thank you.
Okyalaba okwanjula n'embaga.